Mbaniriza ku Ugandan Kitchen nate webali kubeera nga weekumidde ku channel yange neeyanziza nnyo neeyanzeege. Leero tugenda kubeera nga tukola chocolate cake, temuli mata, temuli magi, temuli blue band. So beera nga otandika n'okuba ng'okola self-raising flour. Self-raising flour osobola okulaba engeri gye tumukolamu, ebipimo mbitaddewo, giraasi 2 ez'eŋŋano, gattamu baking powder ogattemu n'omunnyo. Beera nga bino byonna obitabula obiteeka ebbali ku ono self-raising flour kwe tugenda okubeera nga tutoola tubeere nga tukola tukozesa eŋŋano eno mu kukola cake. At this rate making sure nti no oven ogitaddeko eri mu kubeera nga preheatinga at 180 degrees Celsius. Oluvannyuma ng'omaze okubeera nga opima self-raising flour n'omuteekamu ebipimo bibateereddewo awo, gattamu sukaali. Sukaali ono osobola okubeera ng'omublendinze n'abanga mu powder form. Oba osobola okubeera ng'omukozesa n'asigala nga bw'ati bw'ali ewaffe owa bulijjo. Then gattamu cocoa powder, oyo osobola omufuna mu supermarket zonna. Tandika okubeera ng'otabula ingredients zo. Tabula dry ingredients okakase nti zeemixinze bulungi, then beera ng'ogattamu amazzi agookya. Nakozesezza amazzi gookya lwa nsonga cocoa powder ono oba okufuna chocolate colour eyo ennungi enkwafu, cocoa powder baasaana n'oba ng'omixinze n'ekintu ekyokya, wegaba mata oba amazzi. So y'ensonga lwaki nkozesezza amazzi agookya, nsobole okufuna kkala eyo nga sikozesezza powder, cocoa powder mungi. So okozesa amazzi agookya eyo eringanga hack gy'osobola okuba ng'okozesa ng'okola chocolate cake. Oluvannyuma beera ng'ogattamu butto. Osobola okulaba nti ingredients ntono, ndowooza ziringanga nnya: ŋŋano, mazzi, butto, cocoa powder, sukaali. Ng'ekintu okimaliriza ng'ofunye cake naddala mu kaseera kano aka holiday. Ate eno cake osobola okubeera ng'ogibeekinga ng'okozesa sigiri, ng'okozesa omunnyo, eyo yonna engeri nabeera nga nazibalaga mu vidiyo zange ez'enjawulo ze nakola. So beera nga oteeka cake eno, kakasa nti ogimixinga paka nga temusigadde empulunguse. Beera nga kati oyiwa mu paani lori gye wataddemu parchment paper, obeere nga okubakuba paani eno ebeere ng'esotolinga ddala paka wansi bulungi nnyo, etuukire ddala mu corners, obeekinge paka nga cake eri ready. Kwolabira nti eyidde kubeera ng'oteekamu akambe ne kavayo nga kali clean nga bw'otyo bw'olaba, oba osobola okubeera ng'okozesa toothpick n'obeera nga ocekinga cake yo okubeekinga paka ng'eri ready. Osobola okugibeekinga wakati w'eddakiika nga 25 ku 35. So awo in between cake ebeera nga eri ready. Gireke oluvannyuma ebeere ng'ekuulinga, ogiteeka ebbali erestinge, kuba tetugiteekako frosting okuleka ng'emaze okubeera nga ewummudde ng'ekuulinze. So kati wano ntandika okubeera nga nkola buttercream frosting. Nakozesezza jjiiko 10 eza Prestige, naye Prestige ono gwe nakozesezza yebadde alimuko ka vanilla. Of late balina ekyo ekika kya Prestige ekirimuko ka vanilla, so oyinza okwesanga teweetaaga kuteekamu gwe vanilla. So just whiskinga whiskings n'omutabula n'obeera nga omakinga sure nti like abanga akyusa ekkala nga yenna agonze ng'ali soft bulungi nnyo. So bw'oba tolina machine, mukono gwe gukoyimirira n'obeera nga owhiskinga paka olabira ddala nti nno akyuse bulungi kkala. Then muno tugenda kubeera nga kati tuadingamu cornstarch. Cornstarch ono kubeera nga akwasa bulungi nnyo frosting waffe, abeere nga akwata bulungi. Otuka okubeera nga omuscoopinga oba nga omuteeka ku gundi nga yenna already ali firm bulungi nnyo nga tayiikayiika. So oluvannyuma awo otandika okubeera ng'oadingamu icing sugar. Icing sugar jjukira naye abeera alimu cornstarch, y'ensonga lwaki buli gy'ogenda maaso ng'ogenda oadingamu icing sugar, buttercream agenda yeekwata n'atandika okuba ng'afoominga nga like abeera firm bulungi nnyo nga yetumwetaaga. So gy'okoma okugenda maaso ng'oadingamu icing sugar kwe kubeera nga buttercream naye yeekwata. So nakozesezza wakati ndowooza w'ebikopo nga 2, oba obukopo obwa green bwebwo bwennyini bwe nkulaga bwe nabadde nkozesa, bwabadde nga 2 ku 3. Genda amaaso obeere nga omixinga oadingamu bits, tomuadingamu yonna mulundi gumu ne w'oba okozesa machine nga yeri mu kubeera nga emixinga. So osobola okulaba nti no gy'ogenda maaso ng'omixinga empulunguse ziri zigenda ziggwamu, ate n'olabira ddala kati naye wano akulaga nti ali firm bulungi nnyo. Osobola okulaba nti omukwata ku gundi nga yenna atandise okuba nga anywererako bulungi nnyo nga tayiikayiika. Kino kikulaga nti kati ali almost ready okubeera nga ateekebwa ku ki
ku keeki. Kati oluvannyuma osobola okubeera ng'era omuleka n'agendakoko mu fridge n'awummulamu, naddala singa kitchen yo ebeera nga erimu ebbugumu eriyinza okumeltinga butter oyo. Kusaba ojja obeere nga osubscribinga ku channel yange onyambeko okuba ng'ekula yeeyaawo Ugandan Kitchen, obeera ng'ogiklikingako then nojja n'osubscribinga. Kiba kiraga nti omaze okusubscribinga. Ddamu obeere ng'onyiigako ako akade ate ojja otaninge all notifications zo, onyiigako all notifications, obeere nga bajja kukunotifyinga buli wemba nga ntaddeyo vidiyo empya. Buli vidiyo gy'oba olabye ku channel yange nkusaba obeere ng'olikinga, obeere nga ondekera comment awo mu comment section. Kino kinyambako channel okubeera ng'ekula, kinyambako okubeera nga YouTube eteekayo vidiyo zange ne zibeera nga zirabwa, abantu balala ne bajja ne basubscribinga ne balikinga, neeyanza nnyo neeyanzeege. Then osobola okulaba nti kati keeki nazzeemu ne mixinga chocolate cake endala era ne ingredients ezo zennyini, so ne mbeera nga nakozeeyo endala. Ebipimo bye bimu, tewaliyo kyakyuse. So osobola okulaba nti kati keeki ntandise okubeera nga ngishapinga. Kino kye tutandika okuba nga tukola ng'ogenda okubeera ng'odecoratinga keeki. Bino kasita obirekako n'oba nga tobiggyeeko, keeki eba tosobola kubeera nga ebeera even bulungi nnyo, kutuula bulungi nnyo, kuginnaayo. So oba olina okubeera ng'ogishapinga bulungi nnyo, ogitriminge esobole okubeera ng'ebeera even bulungi nnyo nga yenkanankana yonna zonna keeki z'oba ogenda kukola ng'erina gundi different flavors nga za mirundi 3, oba olina yennyini gy'ogenda osalamu, oba olina okugishapinga, okugitriminga bulungi nnyo ebeere ku level eri even, era ne bino obiggyeko buttercream asobole okubeera ng'asobola okusetolinga bulungi nnyo ku keeki ng'asobola okunywererako bulungi nnyo. So kati oluvannyuma awo otandika okubeera nga osiiga keeki, otandika okubeera ng'ogisiigako ng'emaze okubeera ng'ewummula bulungi nnyo, ng'erestinze. Oba weetaaga kubeera ng'ogikipingirako mu fridge ky'oba okola, because singa ogiteekako ng'ekyalimu konna konna akabuguumirize, buttercream ajja kumeltinga aveeko. So omakinga sure nti keeki emaze okubeera ng'ewola bulungi nnyo, okubeera nti ogigattako buttercream okwewala okubeera nti nno ameltinga n'abeera nga yenna ayiikayiika esayidi. So era n'oluvannyuma nga tumaze okubeera nga tugisiiga, osobola okubeera ng'ogiteekako mu fridge okwongera okubeera ng'erestinga ne buttercream ono okubeera nga asetolingako bulungi oba ng'akwatako bulungi. Jjukira butter singa omuliro gubeera mungi oba mu kitchen oba weather ng'omusana mungi, asobola okubeera ng'atandika okumeltinga. So wakwegendereza ng'oma omukozesezza ku keeki. Then oluvannyuma mbeera nga nkwata ebyo bye natriminzeko ku keeki nga ngishapinga okubeera nga mbibulungula ne biba ng'empulunguso oba obukunkumuka obwo bwe butyo, then n'obeera nga obi-addingisa oba obi-decoratingisa ku keeki, n'obeera nga ofunye yo chocolate cake ng'eri ready okubeera nga ogisavinga abantu bo, ogisavinga famire yo. Once in a while osobola okubeera ng'ogikola, osobola okubeera ng'ogikolera abaana this holiday, abaana bakyali mu luwummula ne mubeera nga mugyenjoyinga. Ebisobola okulaba nti ingredients nnyangu za kuba nga ofuna ewaka, apart from cocoa powder, ebisigadde bye byaffe ebya bulijjo. Era bw'oba tokozesezza cocoa powder, nabalaga mu lemon cakes, engeri gy'osobola okubeera nga nayo oba tokozesezza cocoa powder okola eya lemon, era ebipimo bye bimu, ingredients ze zimu, okyusa bukyusa flavors ez'enjawulo, n'obeera ng'ofunye keeki eri moist bulungi nnyo, eri soft ate ng'eri sweet. Era osobola okubeera ng'ogibakinga okozesa essigiri, ng'okozesa olusennyente, okozesa omunnyo mu ngeri ez'enjawulo zonna ze nabalaga. Until next time, thanks for watching. Please don't forget to subscribe, like and share. Let me know what you think about my recipe.